Katikkiro Charles Peter Mayiga kutugenda okwogerako owekitiibwa Katikkiro wa Buganda tukulamusizzaako lumbi byonna byayogera bulijjo kati ngenda kwongerako mbabulira amazima amatuufu ng'oggyeko Katikkiro okubba Obuganda nabba amasiro n'ayokya Obwakabaka nabba ettaffaali n'ayagala okutta Kabaka n'ebirala byonna nga lumbi bwabyogera tutunulire sayidi ey'okubiri Katikkiro Charles Peter Mayiga agamba ng'Obwakabaka bwakakomezebwa mu myaka gya 9 eyo Buganda tiyalina budget ng'omuntu okukola emmengo kitegeeza olina kuba wannakyewa abantu ne bamujerega omuvubuka omuto wakafuluma obwaloya oli mukudde mu byemmengo ebitaliimu nga babajerega no budget ate nga tewali ssente Katikkiro n'agamba n'aguma ne bakola ne banne babatuka mwaka gwa 94 abamu ne balemererwa ne bafuna chance ne basaza passport bagende ebweru mawanga agenja olukunogwa omusimbi ogw'obwereere Katikkiro n'ayiriba ng'enjogera ennaku zino bweri olwaleero Katikkiro wa Buganda atambula akuumibwa akasente kaawera abaana be basomye abaana bafumbiza omuntu ow'obuvunaanyizibwa mu nsi ayimiridde nga ne bazzukulu babasimbidde omusingi omunene wano n'ebweru w'eggwanga naye agamba nti bangi kuba agenda ebweru w'eggwanga obulamu bwabononekako era agamba nti bw'aba agenze ebweru asanga banne abaagenda okufuna ssente ng'obulamu bwabanyweza n'agamba nti ennaku emukwata okulaba ng'abaali mikwano gy'obulamu bwabanyweza kubanga baabuuka amakyo ne badduka bagende bafune ssente ez'amangu bavubuka bannange nkyali ku nsonga y'okutuula ku ttaka okunyweza akabina mu bulamu bw'obusena okula nga bwe tusomesebwa ffe tusomesebwa ku kkanisa yaffe nze nsabira wa musumba sala era njagala obakubiriza mwenna abalina amasomero abalina amakampuni abalina abantu business abaagala okwogerako n'abakozi bammwe okubayigiriza Katonda ng'oggyeko okuleeta abayimbi mu masomero gakunamira abaana ne muleeta abayimbi abakunamira abaana okubayigiriza obusiru n'obugwagwa future naye gyonoona muleeta abasumba Pastor Ashawali asobola okwogera n'abafumbo mwenna abasowaganye omufumbo owulira ng'obulamu bukutami mukyala wakusobedde bba wakusobedde abaana babasobedde musumba sala waali musumba sala mikisa yoyo musumba asha mikisa yoyo n'essimu ye yiyo Pastor Victor Kamugasha yoyo nange Dr. Tiwendi nkwatondeete mu baana bo mbeko kyembayigiriza eky'Obwakatonda future kubanga ekigambo future kikulu kibi okusomesa omwana n'ayonooneka mbulamu ng'ate olwalira amasomero n'amakampuni bwe gakola pate gayita bayimbi ne babakunamira kampuni ne bagisiraanya ne zigwa oyagala okuyigiriza abantu ba Katonda ffe weetuli tudda ku nsonga Pastor Asha gye yatusomesa ey'okutuuza akabina ku ttaka abavubuka tetwagala kutuula buli wontu w'otudde eddakiika bbiri ng'oddukawo awo ng'ovaawo marriage zitulemye abantu bonna b'osinga okulaba obeeru w'eggwanga n'abakambe ku social media balina obwana balina otwana balina enzaana balina enziringu balina otwana batulekera bannyaabwe notula maama ayina abaana babiri ali ku social media awemula omulimu gukulemye okutuulako abavubuka bagamba bali bubi naye oyo agamba ali obu yalina essimu ya 70 mu ngalo ye ateekako data tava online ne bw'aba alina byakola gireka online data amugjawa engoye azijjawa asula bakitegeeza alina akalimu kaakola taka konsatweti nzeeko abala bagamba bali bubi naye osobola kukola ki ensi tugitambulyamu okusinza ku kiriwo twakulaba amasaawa b'amaanyi ng'omuntu akanika essaawa abeera kawagga ng'omuntu alina ekibanda kya firimu abeera w'amaanyi era buli omu alina tivi mu nju ye ebibanda byagwa buli omu omupiira agulabira mu nju ye essaawa zaagwa essaawa ziri ku masimu abaana basoma kkoosi ezitabagasa talina kyamanyi kukola Dr. T njagala mulimu omanyi kukola kiraki gwonna gwonna gw'onfunidde iyi bannange ŋŋamba nti mmanyi okubajja ndi inginiya ndi pulamba kuba abo tebabula mirimu ndi musawo ndi musomesa abo tebabula mirimu essimu wagijjawa gwe agamba nti oli mwavu baganda bange okutuula kutulemye lengera Katikkiro Charles Peter Mayiga abantu bamuvuma abantu bamujerega abantu bamuyisaamu amaaso akasajja akampi akasala ekimemeya akabbye Obuganda naye tomanyi musajja lugendo gy'avudde mmengo gwe w'obulabira ng'agibbye wagibbidde n'olabanga eyavuwadde agibbye buli kimu akyonoonye tomanyi gy'avudde era kyovuolaba nze siina muntu gwensi bano bakadaama bagende ebweru nze sibasaasira oba basosoka okukolamu ensigo bazibasosonkolemu tubagamba ne mutawulira abamu mukukutana bukukusi ne mugenda mu makampani agatali matuufu ne mugguka ebweru mufune ssente naye nga numbadde n'obulimo bwammwe
mubadde n'obufumbo mulimu bwoba obukutte bulungi buvaamu akasente omwami n'omukyala ekisooka bajja mu nsawo yaabwe ng'oggyeeko abaana ssente obufumbo bwakulema emirimu gyakulema ka bizinesi kaagwa kati ogeze mu Abu Dhabi mbu oyoole nnyo okomewo obeerenga sudiiro Museveni gwe weesibako mute ebifuula abantu okubeera abaavu ne bafuula okubeera obubingi abakalamojja boolaba ku nguudo bali wansi tebaagala nkulaakulana babawadde jjo embuzi Museveni jjo bagenda sibalagawo embuzi bawadde abakalamojja baazitunze bo baagala bulamu bwakubba nte bwakubeera bwereere kubeera ku nguudo kusabiriza kubeerawo kuyigga nkofu kuyigga nte bo abakalamojja kye baagala abavubuka b'omu Buganda malala kwepanka kweraga kuvuma bantu kugobera people power nopo besije lukwago lengera abavubuka bali wakiseka osanga omuvubuka wakiseka ku luguudo taina duuka tawa musoro naye ate ngasobolera ddala okulya emitwalo etaano olunaku naye okwekalakasa bekujja yagala gavumenti ekyuka eveeko njagala mbakubirize baganda bange okutuula ku ttaka mutuuze akabina wansi producer agenda kubala gense ziri obu bigende Ethiopia olaba abavubuka abali mu ddungu abataina wadde ekyokukola gende Somalia gende Sudani wano Tanzania jemuwane waliyo mukasi ba Tanzania midoi omanye nakweri Tanzania omanye nakweri Kenya omanye nakweri Rwanda lwaki bonna basiba mu Uganda lwaki buli muntu ayagala kubeera mu Uganda mweje mugamba anti imbi walabe president Museveni abantu bamasanyukidde nga agenze Rwanda kitegeeza kyekyo nti gobobera n'ekintu ekintu kyolina lwaki okigaya kimala kukuvaako olonojjukira okubuuka baganda bange njagala muzuukuke mutuuze obubina ku ttaka abavubuka mugendebwe abavubuka mugamate mwina bananga abavubuka babbi tutokere kubaka nabe kanabo muwe motoka nabba mu jampa nabba mu jeke nabba mu spana nabba mu bunusu bwo nabba mu busente bwo nabba mu obuwero nabba mu obuma nabba mu busanyi abavubuka bali mabara abavubuka babba mabara g'abantu ne bagakaliza abantu obalekera buli business jo balekera bajonona ne bagenda mu Abu Dhabi bayole omusimbi baganda bange nedda njagalo bajukiza bobo ina laptop jeweetaaga mu kibuga bobo yagala gula laptop mu kibuga Kampala togenda gula laptop egera fuka muzimu munjuyo kubira media omugambe Dr. T amali yampadde namba 0755 51 53 eduka liri kukona stone likola peas osangewo media akuwe laptop mubere bulungi.